Ekyalo kyenkoledde ebintu ebirungi bingi nnyo, emyaka nga 8. Abantu bange mbaweereza bulungi, era kyova olaba nti bansabye okusinza ku experience gye mbadde nayo nga seekuyitale, kati nzije ku bwa ssentebe nsobole okutwala ekyalo kyaffe mu maaso. Nzize kugogola ensobi zonna eziri ku bachairman, enguzi, obulyake, efitina, entwe, enkwe. Nzize olw'embeera gye ndabye nga eyinza okuba eteri nnyangu eri abatuuze bange, nva kwe kuli ettaka okuli woofiisi kye tuyita ekitawuluzi, obadde kwekubaanya abantu okwagala oddibba. Owekitiibwa, abantu be balonzi, era ku mulundi gulijjukira lwampitako nenzija wano nga njija ku kifo kya meya, ne baŋŋaana nedda ssebo, owekitiibwa otuweereza bulungi, kkiriza obeerewo tukwongereyo ttaamu eddako osobole kubanga otuweereza. Ndowooza nali sineeteka, naye abantu bonna bantaddemu obwesigwa okubanga ku luno bakwatira, kubanga nkiyinamu obumanyirivu. Njagala kulaakulanya bakyala b'eggombe. Sente zibadde nga zijja naye nga tezituuka. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.